Bana Uganda. Nzize ndi munyivu nyo nyo nyo. Ateka njagala amba bulire. Sagala muntu yenna ngamba omuntu yenagwe nakubidde simu. N'ogaano kwata. Omuntu yenagwe nasabye obuyambi tuyambe omwana ono. Okushifago yawamba namusiba. Omwana tumunonyereze ebbanga. Leero awezeze ennaku nnya. Tumusanze kulumala poliisi eri emakindye ng'oyise wabbajjo. Naye gye tumusanze oku bulijjo okukubira amasimu nga togakwata. Nkubuuza omwana gwe nakuwa okuvuga aliri ddawa. Omwana oyo bamuyita Dennis twamukazaako linnya lya Awidi. Wawamba omwana ku poliisi ojja kiro gye wamuteeka batugamba ojja kiro ku ssaawa mmeka ng'otamidde n'omulabako n'ogenda omwana talina kyalya omwana yakafiirwa kitaawe. Okitegedde taata otanaweza adde emyezi ebiri mu ttaka n'osiba omwana mukazi gwe oli muntu mubi nnyo nkukubira amasimu gange ze yakuwa omwana bakadde be bandi bubi baganda be bandi bubi nkubuuza omwana wali tombuulira nkukubira amasimu gange togakwata buli muntu yenna yenna gwe nagambye saagala munenye nti nakoze vidiyo buli muntu yenna yenna gwe nagambye okunnyamba ne mugaana tuli ku kiwamba abantu tugamba bawamba abantu mugaana nze nakuwa omwana oyo lwaki tombuulira kye yakola omwana wa musiba cumi yonna gy'oli njagala ogambe mukazi wo gwe MC cumi gamba mukazi wo muto omwana mubeereyo mwefumba eyali abavuga mwamuwamba mulyayo mwefumba bannayuganda omuntu yenna gy'oli njagala tuyambe omwana ono kuba tali bulungi njagala tuyambe omwana ono okitegedde omwana akubanja ssente mufo gy'okumusasula wasazeewo okumusiba busibi njagala ombuwulire nze nakuwa omwana oyo omwana yakola ki omwana yakola ki gw'osiba ffe b'otagamba abaamukuwa omutukweka tukubira amasimu togakwata omwana bamusibira ki omwana wagano tulagirira gyali mpaka wetumunoonyeza mpaka wetumufunye opushifa eno evidiyo gyensembyeyo okukolera ne vidiyo ezigenda okuddako ogenda kutya nze nkubuulire vidiyo eddako kwerinda nkuwadde olunaku lwa leero lwokka leero lwokka wadde tubulidde mwana kye bamusibira mumwe basakira omukomawo mutamidde ne mukola ebintu mu mmotoka n'aguma ate mwasizeewo mumusiba talina adde kyalya kwerindako kyolina omanya gwe byonna byokola tubimanyi ebyo byeyasamira nti sente ogenda owa abasirikale obusente ekiro ku poliisi statement ki gye bakola ekiro n'obusirikale nawo beebereremu omuntuomwana omukozesa kumusasula obusomwana obeera buziga omusango gwe buziga n'oguleeta emakindye ku lumala poliisi walinga ku kkooti banange twagala buyambi kuyambibwa ku mwana ono twagala kumanya nsonga ki omwana wamuwamba lwaki totubuulira gy'ali tumuguddeko ffe nga ffe tumuguddeko gy'ali bakubira amasimu ojja ku poliisi tojja tokwata masimu buli omu akubidde baganda be batuli bubi baagala mwana waabwe yefuula serebu mbu mumuli ba serebu kwerinda vidiyo eddako kwerinda vidiyo eddako linda vidiyo eddako ogenda kutya twagala ensi yonna ekulabe bakumanye n'ebintu ebyo byokola